biralanga kiki oyagala osigala malye bafani bajyo bakulonde ole bafani baagala okuwagira ne mubirala kigenda kola ekibiina ky'abamenyi b'amateeka kyebayita Uganda Lawbreakers Association kati tutandikwe okumenya amateeka mubugenderevu nze kyensobola italenti yange endala gyensobola twalabye posti yo ng'olangirira nti ogenda va mu bidongo Aliyan, tuna mukamera kakasawa. Tuna mukamera kubanga. Chokoze mu nkukuto kimanyi bamulwatu. Anti wabera ofeka akawunti sineda neyaddala. Ati abantu bakiriya lingene yabategeera. Kati muno obudde sino simfeka akawunti bagamba mwina omulendongo. Ogutali musango. Kubanze nkuze mpira bagamba. Oba bayimbi abato kuli alemedde mu kifo abamu balowooza ffe tuli mu bifo byabwe kati ina kulekawo space abalala bakole ki sigale mbirala birala nga kiki kyoyagala osigala malye bafani bajyo bakulonde ole bafani baagala okuwagira ne mubirala kigenda kola ekibiina ky'abamenyi b'amateeka kyebayita Uganda Lawbreakers Association kati tutandikwe okumenya amateeka mubugenderevu nze kyensobola italenti yange endala gyensobola abayimbi batadde ebivulu omwaka guno buli omu atadde enjo natumaliriza ebivulu bisusa obungi oyinza kukyogerako ki ekonomi gwogiraba oti enaasobola okisaspeining ebivulu bingi ne n'abalimi bangi omanyi buli mulimi gwosanga alina ennimiro abalimi akasoli bangi n'abebijanjalo bangi n'ate akatale kekamu ekisemba munze lwaki ajaluna gwafuula finance minister mubayaye bonna oba abantu bonna abali mu ggwanga muno lwaki aluna bangi we bali nange olumu nebereramu nange nyinza okuba olumu mubalirako wali omuceere okwecyandeemu omubalirako omuceere nange nyinza okuba olumu nabye mukolera kati kyolomanya tuli baboyinze naye muki ekibagata gwe naaluna ozaki ekino tugatta eddiini yetugatta omusirimu omusiraamu muganda wa musiraamu oli musiraamu ndi musiraamu amanya gagekisiraamu ndi musiraamu nesiri muisiraamu enjawulo yeri wasa yenze Sheikh Ali ndi muisiraamu ate aluna ki aluna musiraamu enjawulo yeri wataata tuleke anze ndi musiraamu saapu baye eri benyininyini abatambulira ku nono okategedde nange nkweyanzeza kati abantu bagamba ki abantu bakutyo baagala nnyo